mugulewo ntone atuse ayingire okunono wammwe mwesibye mwabazala omulungi ono atulese mwesibye mwabazala omulungi ono atulese abewange mukubeegaleza amaanyi omwana yandibanga mulungi mukunumya kitanga olw'embuga mpulira bibyo gye muli mwesiisa mwesiya mwesirita gye tuli tutudde bibya bubya ate olusuwa bwewunzi mukulu wekiba bakisonga ddala kyakubira ekyakaali mpulira kiriza nkutegeeza nti yepebeeraabo bazzukulu b'ebika ebibiri mpulira yepe bazzukulu ba mpasingwa ab'embwa bazzukulu bajjajjaffe ensambe ebuwanda abengabi bamulindwa obedda bemulindiridde kitange yepe bazzukulu bajjajjaffe kanoonya abanoonya abaana ab'obuwala nga balungi nga bammase abametendo kaali yali omulungi kiriza nkutegeeza nti wetwabadde tujja tetuli bakatuliki wekkatukatu era ensonga twazirombedde ddala ku kigo ekikulu kitange senti kirisita wetwagudde ne batusindika ku kifo ky'abajulizi kitange eŋŋamba enamugongo era obujulizi tuvuddeyo nga bamutuwadde mukulu njagala ku musikulu wagalunga esagala bwayewo ennamba kitatambula tuyinza okukola amaaso nga zimulinga amafulu ga batabaazi mukulu tuyise naye kati kinaava gy'oli kubanga okusiima kwa bukajumbe n'otuwa muzzukulu wa ndugwa njogera ku mukiri n'atukimbya mpolampola naye ne waaba yeebuzaabuzizza onaatuwa muzzukulu ono w'ekimasali ne tusaliikiriza mpola pakamuya obutamayo kumufuubeeto tetujja sukka mu kwerogo tukisasi wennyini wetunaasanga muzzukulu wa muteesaasira ow'engo kalyango mukulu kisa tunaamuteeka ekinvumudde n'akomawo ne tunyumya olw'omunyalwanda ye mukulu omwana oyo mukirye mpolampola mukirize ate tewali kubanga ebiseera bigenda lwakuba abe wange engalo bazze kuzituula era nandisikubye